Nyiga kono lya balokawo ibyenfuna bya mawanga genja ulo bize byononeka. Ikiwaliza government za mawanga okuvayo nikajja emisoro ku bintu ebimu. Kuno bagase ko kwerensi bizo pankisa okumale bange gere ni byala binji. Mu Uganda embera yemu yatuka da era abasobozi n'abantu babulijjo baze basaba government ya kono ebyeko kyekola okutasa ebyenfuna byegwanga. Twagala omukulembeze gwanga tuyambe atugambire ku balandiwodi baleme tugoba mu nju. Abasobozi yabagala government ekomye kyokulowooza okusoloza omusolo okutuuka ng'embeera eriwo eteereddemu. Reminder zendaba ku ssimu yange nga zingamba nti naali waddeyo omusolo nga 15 gwa VAT nga deadline bweba. Kati njagala reminder nga zingamba weekuume virus. Eky'omusolo tukiwummuzemu. Ensonga enkulu eri nti osasula omusolo okusinziira nga bizinensi yo bw'etambudde n'amagoba g'okoze ki? Bw'oba ofunye. Bw'oba tofunye magoba naddala omusolo gwa income tax. Oba tolina musolo gwakola ki? Gwakusasula. Okusinziira ku mwogezi w'ekibiina kigatta abasobozi mu Kampala, Kikampala State Traders Association, Isasi Kitto, ebyenfuna by'eggwanga byetaaga omukono gwa gavumenti okutaasa eby'obusuubuzi ebyolekedde okugwa. Paalamenti nga tennayimirira yalibadde eyisaawo enteekateeka eya emergency okukaka Bank of Uganda ekakezi banka eza bulijjo zitule n'abeewozi. Olwaleero bagenda kufulumya obupande bwa property for sale. Naye ng'omuntu abadde aperforming emyaka 4-5 akola naawe oyagala kutunda bintu bye kubanga bintu bye tebyatuuse kutunda. Wabula gavumenti ya kuno n'okutuusa olwaleero mpaawo kyeyalowoozesa ku nsonga eno yate wali musolo gwonna gwaggiddwawo. Omwogezi w'ekitongole ekiwooza Uganda Revenue Authority Vincent Seruma agamba tebannafuna kiragiro kyonna kikwata ku nsonga eno. Tusuubira nti gavumenti ejja kukirowoozaako ffe nga Uganda Revenue Authority. Omulimu gwaffe si kuteekawo mateeka kuba omusolo gwe tukuŋŋaanya guteekebwa mu mateeka. Naye ffe ng'ekitongole obuyinza obuggyawo omusolo ogubaa guteekeddwawo mu mateeka tetukola ki? Tetubulina. Seruma akatiriza okuliba okwongera okw'omusolo mu mbeera eriwo kubanga omusolo gwe guyimirizaawo emirimu gya gavumenti. Kubanga embeera bw'esajjuka ate kiyinza okututaasa gwe musolo gwe oguba kuŋŋaanyizibwa ffe naba gavumenti gwekozesa okuweereza abantu baayo. Okusinziira ku Uganda Revenue Authority, omusolo ogusolezebwa mu ggwanga gukendedde olw'ensonga ez'enjawulo era waliwo okutya nti ekitongole kino kyandiremerera okuweza obuse 2 obwasuubirwa omwaka guno. Ku kitogumiikiriza abasuubuzi okusasula omusolo mu budde, Seruma agamba nti ensonga eno bagirowoozaako. Naye njogerera wano we tutuukidde wano mu mwaka guno nti twakakuŋŋaanya obutabalika nga 13 mu 40-13 trillions ku target gye baatuwa. Eya 20 approaching 21 trillions. Tulinga mu bitundu ebisukka mu bikukunukiriza nga 7. Patrick Mugisa munabyanfuna alude nga gobeera ebyobusobozi mu ggwanga agamba nti kyekiseera gavumenti ekomye okwebuzaabuza ebikoko kyekola okutaasa abasuubuzi ku mbeera eriwo. Mugisa agamba tebasa n'abeewo amateeka amapya agafuga abeewola n'emiwendo gy'ebintu. N'olwekyo Bank of Uganda esala amagezi agasookera ddala oba ekwate sente ez'o commercial banks oba bakendeze ku mateeka aga financial institutions agafuga banks non performing loans bracket every miezi 3 at least ketukene miezi 8. Ona yongedde konti kisera government esewa kachika kenja ulo irake tengedede ogoberere nsonga eno kubanga ekwata ku buli kintu nga mtu alidde n'ebyokwerinda ebintu nga sukali sabuni ebyokulya n'ebyokunywa n'eddagala government ebijeko omusolo. Wadamanga malagaze kajja misolo jenja uloko bintu bya bulijjo ne bitakisa mulamu bwa bulijjo. Yeye Uganda kya kulowoza konte kateke ino iranga bakulu bagamba. Kya wasobuzi na bantu ba bulijjo baina kwesi babiri. Ebintu bitakisa mulamu bwa bulijjo bichali ku beyi ya busere iranga bibyongedde okubula. Ne Uganda iyo ina kulowoza konte kateke ino. Ekibuzo kiri nti omuntu wa wansa nasoka kumako nembe eriwo oba nedda. Robert Mwanje, BBS Telefina, one nakawa.